Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, His Excellence, ate tugambe nti ebyo biteredde olugendo olwa UK ate munange ayongedde odufunamu ebirungi ebyerere era mukwano gwange muganda wange nyongera okujjukiza nti His Excellence the elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, the people's hope, takyalina kyagamba ebibye biteredde bulungi. Oyo Museveni yadayagalako okulemesa byabadde akola okulaba nga amulemesa munange alabika nga Museveni agenda kuswala nakyo anti omunoonyezi w'eggwanga yasigadde ng'atambula ng'agenda mu maaso era olugendo lwe olw'obuwanguzi alukwatidde ddala bulungi. Buno bujjo bwe tugamba abantu, bino abantu bye tubadde tubannyonnyola, bino abantu bye tubadde tubategeeza nti bakwate bulungi Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine kubanga wanjawulo ate enjawulo ye agenda mu maaso n'okugiraga n'okugitambuza. So gwe mukwano gwange oyinza okudda n'ogamba Kyagulanyi takyasobola, Kyagulanyi tamalaako, Kyagulanyi biki. Twongera okujjukiza nti omukulembeze waffe omwagala w'abangi buli kimu akikoze okulabisa Museveni amulabisizza naye byonna bye tubadde tugamba nti His Excellency bijanga biki. Aboogezi b'ebigambo we bali bangi tubamanyi era ebigambo bagenda mu maaso n'okubyogera naye ate ffe tuli bagumu nnyo kubanga kituliko tukimanyi ate naye tukulembeddemu tulaba nga tutwala mu maaso. So mwe mwogere ebigambo mubyogere mubimaleyo tujja kusigala nga tutambula era tujja kusigala nga tuli ku mulamwa era tugenda kuba bawanguzi. Ebigambo tebitta, ebigambo tebirina tebigula mata. So tetuddangako awo ne tugwa mu maanyi olw'okuba nti mwogedde, olw'okuba nti ebigambo biyita, ebigambo bingi biyita ku abo ababiwa amatu naye kufa abatabiwa amatu abatabiwulira ate biba bituyitako bitya. Ffe kye tumanyi nti tulina omukulembeze omulungi atutwala mu maaso era agenda okututuusa ku Uganda empya era tukulembeddemu okulaba nga twerwanako okweggyako dictator eyajja n'atwesibako n'atwezingako n'alowooza nti nno tetuli bannansi, n'alowooza nno tetulivaayo okuwanika maloboozi gaffe ku lwa Uganda yaffe kye tuliko. Ebyo bya Museveni ebyani tebitukwatako era tubasuubiza Bannayuganda mikwano gyaffe, Bannayuganda baganda baffe, ffe tutambula lugendo nga tugenda mu maaso. Museveni takyatukwatako ne plan ze tezikyatukwatako wabula ekitukwatako Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine yali atya, His Excellence ali bulungi, mulamu bulungi, talina wamuluma, byebyo bitukwatako atukutta atya tulaba nga tugenda mu maaso. Ebya Museveni nakyemalira namukadde era abakadde banne bye bayinza okuba nga babirowoozaako ne Munnayuganda takyalina budde bwabyo. Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine niyo mwene wava n'okuba nti woyogeranga amazima obanga lwedde okwemerera wenka. Leero ndi lwedde okwemerera zenka. Nze ndi muwagizi wa NUP ate tutandise leero okugiwagira ate idukira omusoga ife abasoga twenda omuntu ayo tumukyao mulundi ogu mulala. Nze natandikira okuwagira NUP oli bona kaadi eno nagifuneira ayi leero nja kwogera ekituufu bakoba Bobi Wine tibamwogerako. Nze leero neweereyo okumwogerako bakoba imwe mumutya timwenda kumwogerako. Nze ni wagizi wa NUP titandise leero okumuwagira ndikobera kaadi eno nifa abasooka ofuna kaadi wano mujinja ayi mwe timwenda kwogera ku Bobi Wine olw'okubanga tasobya takolaki kuwe ewe ifa asobya ate singa omusoga akuvaamu lundi ogu mulala. Kati Bobi Wine leero kankobera ekituufu sebo ow'ekitiibwa Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine President wa Uganda omulonde tubeeye tusaba oide ofune kuko akapoloti mujinja obe ku neighbor waife weire ngokoba ndi obozya sente nze akapoloti akange emiga 3 ku 10 newere yonka kuwe ozimbe kuku kwawo obe ku neighbor waife okubanga emagere wala niwe nakoba nti akapoloti kangako nkakuwe wena waka Kampala zena ndafuira kwawo nkobe nti musitu wago nafunamu at least Kampala okuba neighbor waife ainga webale kutufuga ife na amadi gatona bulungi n'akasente tulina muko ku munsawo ebale kutufuga ino sebo. Tweyanziza nnyo mukwano gaffe, tweyanziza nnyo muganda waffe, twongera obajjukiza nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine
munnange ebyo ebitereevu atambula agenda maaso kubanga bannayuganda nabo abo bwenna bannayuganda balinamu obwesigwa oba balinamu okwagala batambulira ddala nga bagenda maaso era batambula ddala nga kyebaagala bakimanyi kubanga omuntu gwe tuli naye tumumanyi tumwetegeerera nga ffe bannansi abo abatamutegeera era bwe batyo tebali mutegeera ate tebajja mutegeerera ddala wabula ffe abamutegeera ffe abamukwatakwata obulungi ate era ffe abamanyi nti kyekyali nakyo kyetumwagalamu oba tolina kyomwagalamu nga toli interested kuba Nakyagulanyi Ssentamu Robert Bobi tewali munnanga akufoosinze oli wa ddembe okukola by'oyagala oli wa ddembe okwogera ky'oyagala umutima mulungi naye Kyagulanyi Ssentamu tebamuteekako mbeera kubanga ono munoonyezi wa ggwanga suubiri abantu ate example y'abantu buli muntu bwe yandyegombye okubaako nga Bobi Wine era abo bwe muwulira aboogera ebitaliiyo omanya abo tebalivaayo balibeera batyo naye nga ye His Excellency abayiseeko ng'agenze mu maaso tubeekwate bulungi tumanyi nti omuntu gwe tuli naye mugumu era tutwala mu maaso ate akyatuusa Uganda yaffe ku birungi bingi Mukama nga embeezi waffe era nga yamuwadde obulamu tusuubira nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi atutwala wanene si watono waatutwala atutwala ewantu wanene nnyo era wajja kuba wa buwanguzi bwereere tumanyi nti mukulembeze waffe waali era waatuteeka w'amaanyi era naffe tumulinamu amaanyi ate era n'ekitiibwa byonna tubirina mu ye. Eno video njikole Bobi Wine mutaginge wano Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine niyo mwene wava n'okuba tuwoyogeranga amazima obanga lwedde okwemerera wenka leero ndi lwedde okwemerera zenka nze ndi muwagizi wa NUP ate tutandise leero okugiwagira ate idukira omusoga ife abasoga twenda omuntu ayo tumukyaawo mulundi ogu mulala nze natandikira okuwagira NUP oli mu nakadi eno nagifuneira ayi leero nja kwogera ekituufu bakoba Bobi Wine tibamwogerako nze leero neweereyo okumwogerako bakoba imwe mu mutya timwenda kumwogerako nze ni muwagizi wa NUP titandise leero okumuwagira ndikobera kadi eno nife abasooka ofuna kadi wano mujinja ayi mwe timwenda kwogera ku Bobi Wine olwokubanga tasobya takolaki kuwe ewe ife asobya ate singa omusoga akuvaamu lundi ogu mulala kati Bobi Wine leero kankobera ekituufu sebo owekitiibwa Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine president wa Uganda omulonde tubeeye tusaba oide ofune kuko akapoloti mujinja obe ku neighbor waife weirengo okoba ndi obozya sente nza akapoloti akange emiga 3 ku 10 newere yonka kuwe ozimbe kuku kwawo obe ku neighbor waife ayo kubanga emagere wala niwe nakoba nti akapoloti kangako nkakuwe wena wa Kampala zena ndafiira kwawo nkobe nti musitu wago nafunamu at least Kampala okuba neighbor waife ainga webale kutufuga ife na amadi gatona bulungi nakasente tulinamu ko kumunsawo ebale kutufuga ino sebo mukaseera nga tebuhabulwa agenze maaso n'okubuzawo bannayuganda twongera obajjukiza nti ate bannayuganda naffe tugenze maaso n'okutegeeza gavumenti ya Museveni tubategeeza buli olukya nti twagala abantu baffe Museveni tebuhabulwa n'akabinjako Anita Amongi twetaaga bannayuganda tuwali munnayuganda nga mugenda kubuzaabuza oba gwe mugenda kusiriwalirako olw'ebigendererwa byammwe wabula twagala bantu mukulu Zambali nkakasa serabidde kino kye twayogerako wiiki ewedde newankubadde nali ndagiriza bulagiriza weewaawo baga nti emboozi endagirize egwana baki bayomba naye simanyi kyoyagala njogere kyesaayogera ku luli oba kyoyagala bannayuganda baleme kibagamba luli twayogera ku performance y'owekitiibwa Mpuuga ng'omuntu olwaleero twagala otunuulira abo be tusuubira olwaleero ntuusa wano nga n'okulwala ndwadde olw'embeera enzibu eri mu makubo gaffe Zambali ekkubo ly'ejjinja liweddewo
Seungu asobola okubuulira mu komiti yaffe tubadde ennaku zino mu kubuuliriza ekkubo eryo twaliteekako obuwumbi 1,300 bakole kye bayita maintenance works obuwumbi 1,300 nga balina okukola okuva e Nakawa okutuuka kilomita 72 we ziwerera era bo abe enago project abaalukola ne ministry ba supervising abaga nti omulimu baagujjako engalo ntugwaggwa naye bwe muyiseewo ne mulabanga gwaggwa ekkubo kkulu nnyo gye tuli kubanga lye litutwala ku mwalo lwe luguudo lwa Uganda namba emu naye bw'oyitako n'emmeme eyinza okudda kkubo lifuukidde ddala zibu oluusi ngenda ne ŋŋamba nti singa oba tufuna ku mukisa mu puroguramu eno balometa n'otuleeterako wano ku mwami Katumba Wamala n'atubuulira naddala kati nga bwe tutegedde nti ate mu kibuga kampuni ezireeteddwa okukola enguudo magye twabadde ennaku ezo nga tubuuliriza ku nzimba SFC twabadde tulinga World Bank yatuwa ssente $1 million 577 tuzimba amalwaliro ne tumala emyaka 2 nga waliwo okusika omugwa wakati wa gavumenti ya mwami Museveni executive ne World Bank nga yo Uganda olwafuna sente negaa nti aha zino zize wano abamagye be bagenda ozimba amalwaliro kakati no kyenjagala nti ngenda nenewuunya tenjagala njagala ngenda nenewuunya teriyo kuba MP 57 aba NUP bonna basaana obwa opposition era ne bukeera ku macha era we tugenda okusenga okutekenya amaanyi waliwo ekintu kimu kakino kankimaleyo omukulu Sebaana Kizito bwe twali tulonda mu DP naga nti singa okulembera DP kwetikka seminti nakwasa njazi sikisobola bukulembeze tebakozesa maanyi. In fact we have ekigambo kibayita brain power bakozesa brain power kati mu Uganda mulimu ebizibu naye baalwa omushana bo basazeewo kati kwesiba kwekyo mbu batwogeze kwekyo mboba batukwasa ensonyi oba mbwagala oba sibwagala waliwo ekifo kimu. I have all the qualifications okukitwala naye kati ekizibu kya Uganda si kyekyo ekizibu kya parliament kirala era saagala programu eno balometa mwekobane n'abaagala okubuzaabuza bannayuganda mubajje ku bizibu ebiri mu ggwanga mutandike mbusimanyi obunkenke obuliwo ku mpuuga buli luddawo twala eri era mukomye omuzoogo tambaale mukomeze eddala omuzoogo eno programu abantu bagirinda Katumba Wamala nanga approachment ejabasumbwamuko naye olutindo luno lwakatonga luwedde nga bbiri mugenda kuyitako n'ebimotoka abasajja ne bali eggali y'omukka bannaffe twalagaana nabo tuteekewo eggali y'omukka ekenya baamala ebulanda baamala etanzania baamala wano baddira amagye ne bagatwala mbu era gazimba eggali y'omukka n'ekyengera bali mu kuzimba obulugenda maaso kanvewa promotion engeri lekera bwe kizibu si byampuuga sisobola promotion ebintu bino ebya leader of opposition tugenda nekasooka enkwinga buula embeera Nkurizambale Katonda w'amaanyi Katonda wa kisa ofeeyo Rwanda babagenda kubatiza mwategese n'olunaku mwali buukinze agenda okubatiza ye Rwanda mutuuse n'omwana nga mumuyina nga mugenda okukola ki okubatiza nago bukitawo omwana ate gwe maama w'omwana webale nnyo Honorable Betty Namboze Bakireke tusiimye nnyo n'obubaka obulungi obw'okuwabula obuzamba na Uganda amaanyi naddala abo abafamiliza baganda baffe ababuziddwako abantu baabwe baganda baffe ababuziddwako mikwano gyabwe era baganda baffe ababuziddwako abaabwe munnange nga bababuziddwako si balala wabula gavumenti ya Museveni awamu n'abantu abatonotono ab'olubatu nga basazeewo okusalira bannayuganda bano gwakubulawo basazeewo okusalira bannayuganda bano gwakubula ku famire yaabwe ebbanga lyonna munnange tubeebanzizza webali kuwanika ddoboozi okulya bannayuganda era webali kwagala ggwanga
omukwano ogwo gutambule ate era omukwano ogwo gutuzaalire ebirungi bingi, gubeere omukwano omulungi, gubeere omukwano ogw'ekitangaala. Era tumanyi one time Uganda yaffe eno ejja kufuna obwenkanya, tetugenda kutambulira mu kizikiza ebbanga lyonna. Naffe twagala kutambulira mu kizikiza naye oluusi ebintu bisobanga, naye tetujja kugamba nti ebintu byasobye ku luno. Tujja kugamba nedda, tulina okulimirako, tulina okulwana, tulina okutambuza amaanyi, tulina okulaba nga ebyasoba byonna ate bitereera ku lwa Uganda yaffe n'eggwanga lyaffe lino okusigala obulungi n'okusigala nga litambulira ku mulamwa. Tumanyi yes okusoomozebwa kungi, amaanyi mangi gawedde mu bantu, naye tulina okusigala nga tuli bagumu, tulina okusigala nga tuli b'amaanyi. Ne Uganda yaffe ate yaffe ffenna si ya muntu omu oyo alina famire ye eyajja okwonoona. Yaffe bannayuganda ffenna, era buli munnayuganda kikkakatako okubaako ky'oyogera, okubaako ky'ogattako ku lw'eggwanga lyattu lino Uganda, era okubaako ky'okola eky'amaanyi okulaba nga Uganda etambula. Tukimanyi nti Uganda kiyinza obutatubeerera kyangu oba kya lunaku lumu, naye tusuubira nti ate kijja tuviiramu ebirungi bingi singa tuba tukwataganidde wamu.